Mukama yebazibwe. Amina. Ubwo inesanyu mukama banayemu. Mukubire ko mungalo kumachagano. Kama tukwebaza kubanga mu bulamu bwaffe oli Katonda era obadde Katonda era oli bakatonda. Ayi mukama tewali kiri tujja kwagalako. Era nga wetuze mu maaso go tukiriza nti ogenda tambulanga naffe. Mu buli kimu kye twetaaga mukama oliberawo. Webale kutukuuma Yesu. Nebuza oba wabikolotya amagezi n'okutegera oli wala nnyo kugabantu ne mu bigambo byemmanyi sembuliddwa we kiyinza okutegera
kunyonyola oli katonda oli katonda oli katonda we unisa we katonda gwe manyi oli katonda oli katonda sinziwa oli katonda we unisa we tunulira byokoze mu bulamu bwange nene unya Yokoze nigamba abana bange bali kuita katonda oli katonda oli katonda oli katonda Tulese wano olunaku lwaleero. Tunakuwa kife abaana b'abantu Yesu. Tuli baana b'abantu tukyuka. Naye tunamuwa
kuzonda tunakuwa tife abana babantu okuja kwa kusinza ngano kutenda nena kuzonda timugambe Yesu tunakuwachi tunakuwachi fe abana babantu okuja kwa kusinza ngano kutenda chitemo timugambe Yesu tunakuwachi fe tunakuwachi fe abana babantu okuja kwa kusinza ngano kutenda na moti mugambe na moti mugambe Yesu tunakuwachi fe tunakuwachi fe abana babantu okuja kwa kusinza ngano kutenda na kusonda tunamuwachi Yesu wa fe okuluni kwatu mose banange abana babantu okuja kwa kusinza ngano kutenda na kusonda Tunakusinza nga Yesu Haleluya Tunakusinza nga Yesu Amina Tunakusinza Tunakusinza nga Yesu oh, Yesu Haleluya Tunakusinza nga Yesu Amina Tunakusinza Tunakusinza Tunamusinza Haleluya Tunakusinza Tweyanze tweyanze Amina Tunakusinza Tunakusinza nga Yesu oh, Yesu Haleluya Tunakusinza Tweyanze tweyanze Tunakusinza nga Yesu Haleluya
Songa lwa chize nabo tuli bala mu kusinza mukama tunakusinza haleluya tunakusinza mukama bana Yesu mukama amina yatutondo kumushinza tunakusinza nga Yesu yatutondo kulumize linya lye haleluya Taina cha kusabiye kusasulira bulamu bwolina. Amina. Ayagala kulya ddoboozi lyo nga limusinza. Haleluya. Wali ali eyo nga tasobola na kwogera naye gw'osobola. Musinze. Yesu tunakusinza. Tunakusinza nga Yesu. Haleluya. Tunakusinza. Wanike mikono josinze mukama tunakusinza kusinza ngai ngambe mukama osani day haleluya kwekala ko we mirembe we mukama we mukama tuweza wo amina kwekatonda tusasi day kusinza ngai tunakutenda yesu tunakusinza kusinza ngai mula mubwa fekwe Yesu tunakusinza kusinza ngai Embelanga siganyisi muko sinze mukama Paulo ne sila bali mukomera nga baba sibye tebasobola kufuluma ne basinza mukama Enjegerene zikutuka Eyali bikutane bikutuka Enzigiza makomera ne zekula ne batambula ne bafuluma sinza mukama Tunakusinza ngai e musinzo yo haleluya tunakusinza sinza ngai tunakutenda amina oli mkuru mukama sinza ngai nge kanisa haleluya fese chino tunakusinza ngai e musinze Yesu tunakusinza Tunakutenda haleluya oli mukulu mukama sinza mukama amina musinze mu bigambo byo toyimba wimbi ruyimba likankulabe ngo sinza mukama yogera to tunula mulokole mukama so ayagala kuira kamwako nga kamushinza tosobola kubulwa ko bigambo byo gambe eri mukama Mukambe mukama ogulumizibwe kwe yatonde gulu nensi awatali mpaji wa deli wanilide kwe yayogera obwogezi ekigambo ebintu nebyekola erinyawo ligulumizibwe erinyawo litenderezebwe limusibwe mukama
Mukama. Le kabulirumi rusinze Mukama. Mukama tukusinza. Oli mukuru gwatu tadde wano mu kifo kino Mukama. Oli mukuru gwatu wadde akaseera kokusinza Mukama. Bangi bali malwaliro. Bakabira omulabu. Bali ku oxygen. Baina sente nene sente teziyinziza bawonya. Baina buli ekyetaagisa nete kiyinziza bayonya. Naye febaani. Febaani. Febaani bwe wadde obulamu Mukama. Tukuwadde ki Mukama okutubeezaawo. Buno obulamu bwe tulina tubusasulidde ki? Waliyo abakaaba mu ffe maybe. Bagamba Mukama twakusaba omwaka nga gutandika. Nti twagala kino na kino na kino na kino. Olaba ng'omwaka ogugenda. Nga tulina kye waafunye. Naye weebaze Mukama nti oli mulamu. Bangi balina bye baanoonya nga babifuna naye kati baafa dda. Bali mabbali mu ntaana. Mukama musinze. Mwebaze. Mukama tukwebaza. Feba ni bo wadde obulamu Mukama. Tukuwadde kife Mukama. Webale kutusaasira. Sifa wadde batukiridde nnyo. Nti lwa butukirivu bwaffe y'ensonga lwaki tuli balamu. Naye otusaasidde busaasizi Mukama. Musinze Mukama mu bigambo. Mwebaze olw'obulamu bwakuwadde. Mukama tukwebaza. Tukwebaza. Yogere eri Mukama mulokole. Yogera obwengula bubikuke nga Mukama se. Leka ekitiibwa kye kike mu kifo kino. Leka obulungi bwe bweyongera okulabisibwa mu kifo kino. Tala tukwebaza otubeezezaawo. Otuliisizza. Otunyweseza. Otulabiridde. Otulwanidde entalo ze tutamanyi nako. Ezimu zibadde za mwoyo nga tetuzimanyi nti gye ziri. Naye gwe Mukama n'ozirwana n'ozituwanguza. Bangi baafa COVID. Naye Mukama watusaasira. Nti era okyatusaasidde tukyali balamu. Erinnya lye liyimusibwe Mukama. Bayibuli egamba mu Isaya isule ya 40 olunyiriri olwasatu mwemu mwolumu nti naye abo abalindirira Mukama baliddamu obujja amaanyi gaabwe. Wali obaddekawo ng'okooye oba otambudde butambuzi okooye wulira ofa. N'otuuka awantu n'onywayo ku kookunywa n'owulira ng'obulamu obuzize bujja. Ng'abadde akooye okutambula owulira okyayo osobola okwongera okutambula. Kati Bayibuli teyogera ku kyakunywa wano egamba ababalindirira Mukama balizza mu bujja amaanyi gaabwe. Bw'oba ng'obadde osaba mulokole tokoma weeyongere. Bayibuli eyongerayo n'egamba nti balitumbiira n'ebiwaawaatiro. Ng'empungu. Empungu etumbira n'egenda waggulu eri. Eyinza okukwataako okulya. Ekinyonyi ekyokulya nga kikisumbwa. Esooka n'ekyambusa waggulu eri n'ekiwunjiza eyo.
kasite waliwo utuke yonga waguru wunze teri oksijenye mpungu yebele soro kusa kate wunza binebila yone banga na mubu lunchi kuba etumbide muloko litumbida beda kwa utukanga na utumbida ngembeda wezine ye gwengo utumbido zisukuru nyoli waguru wazo mukama wayagalo utuke chiche chigani sente zibuze tumbida waguru wa sente zo mukama jagabidida. Egenda maso ne garment bali duka mbiro ne batakowa manyiko muntu aduka ngatakowa bible egama bana bayisayirwe bali basalo kuva Egypt ogenda munse nsubize batambulanga nenga toze bayina teza gwerira za kulanga nabo bakula kubanga bambali bato bamale emyaka ana nga batambula baba mu bakulanga ne ingato za kulanga nabo oye katonda gwe tuogera ko kati gwichicholoza anti katonda so achikola lwa kwanti twaganyo katonda akole ebintu mungiri ya fe go planning ze boti oyagala katonda akole bwati ne gwe byagamba okola obikola lwache twesiga katonda kwa galako kumpi tirideko ngakulunji nyo okwa kuleta kunsi kuno okutufirira Omusai gweiwa ekolo kosa Ogo gwego nkuma bulijo Ogo gwego nkuma Mkama tukweba zolo omusai gweiwa ekolo kosa Gwego tukuma Gwe musayi ogwogera amawulire amalungi. Guno si musayi gwa ndiga, si musayi gwa mbuzi, si musayi gwa nkoko, naye musayi gwa Yesu mwana Katonda omulamu. Waguru wagwo musayi tewali musayi gwonna gusobola kubeerawo. Gwe musayi ogusanyawo buli ddogo. Gwe musayi ogusanyawo buli byayogerwa eri obulamu bwo. Bibe bikolimo. Bisirani gwe musayi gwe tukola ne gutunaza ne gututukuza gamba mukama akunaza akutukuze no musayi gwe mukama tunaze tata jawo buli kachichi yenali mu bulamu bwaffe mukama endowooza encha muzona ze tulina mukama zichewo tata No musayi goleka kutunazi mukama. Leka tuchimanye nti byonna bye twetaaga biri mu gwe. Obulamu bwe twetaaga gwe obulina. Nga wayogedde nti kati ffenna tusigale wano tuleme kuvaawo tetuvaawo. Ogira bugizo oti nga buli omu akutuka wano. Na yotu sasi deto soya chikola Mwache tukusinza mukama Watu echo muendo Echo mwanao Fabali bazai Na tununula kama mukubire ngale za mai haleluya mwetu lileko kwaya tubebazeko tubebaze kukwaya vatu kulembera na basajja bali ku ngoma wanone nanga na
nabo tubebazeeko mukama yebazibwe tunulira munno omugayi munnaye webale kujja tunulira munno njagala nkulabe gwe sikulabye nyaba ali mukagondeka orange tunulira oyo omugambe tuwebale kujja nyumba ya mukama sanyuka mu nyumba ya mukama bwotasanyukira wano nasanyukira wa utagenda kukubira miggo amina kye kintu ekirungi ekisingayo kino Bayibuli egamba nti olunaku lumu mu nyumba ya mukama lusinga emyaka emirala lukumi ng'oli walala eyo mu byokola birala wano wuwulira emirembe nobanga obadde olina gy'olinga ebintu bikutabudde bwojja mu nyumba ya mukama owulira ku mirembe kati wakyanga obeeramu buli lunaku ngaye tobeeramu bubeezi naye nga okonekitinga ne Katonda yennyini mwene mukama yebazibwe manyi nti muffe nga sinayaniriza bantu bagenyi osoko kweyanjula amanya gange nze Dennis Sebyala ndi muweereza wano ndi musajja mukozi nekolera emirimu gyange era mukama atusaasidde nti we tuli tukola tutambula tuli balamu amina ndi musajja mufumbo nina abaana bwe batyo gye bali nabala bashajja musumbala good day naye ha kantu ako nzoke ndinde ko gamba amina wano waliwo omuntu nga gwe mulingo ogusoose okubisabira wano naffe bugubanga gwe gusoose okujja okusabirako wano naffe iwanika wansi ku mukono tetugenda kuyitayo sigenda kuyitayo nga gwe gusoose ogamba waayinze guno gwe gusoose Oluganda imuka tukwanirize imuka ko buyimusi tojja ne imuka ko buyimusi Oluganda tukwaniriza mukama yebale kuleta nula la kuleti irabu naba bobanga tulina kanisa wokunganira fitukwaniriza nnyo boba ine kanisa yo mukunganira bobo zeyo batula bya nomba gabanna abantu ba God's Fortress Ministries baba tumidde bobato ina kanisa jano tulilanga dalao sengo kwato bude notasanga omuntu katebe kabaka kako ngoluo kasanga otula butuzi wetu lileko mukama akwenye omukisa kati mukasera kano manyinti mukama abera akola sera byona ya akola Yesu akola mukama akola atina fitu kola yefe yu yakatonda bakoze sokola kati tumanyinti mwabera wo bujulize ebintu ebyenja olu mukama byakoze bobango lyo nga mukama inache yakoledde Chomanyi nti kino nnyo kiwera mukama omujulizi jangu obowe bantu nga babiri basatu bantu babiri omukama yebazibwe nzize waneno okujuliza kulungi bwa mukama Mu weekend mukama bana yankolede kya magero. I had a program yokugenda okwanjula naye nga yalinga erimu utategiregana bungi nnyo. Naye nga nebaza mukama nti after okuvaawo kwa muzeeyi I shared with imam ne mugamba mama katika kasita muzeeyi afude naye gino program tuji postponing mu mwaka ogujja. Mama yambuza ate kati nkogamba nti no walokose. Lwaki tokiriza Katonda gwakiriziza ngamba ngamulira ddala sinawe tandikira nagamba nedda tujja genderawo nisirika ate nga abali basubiza okunyamba bonanga abagamba mbono sebo tukulinze mukona oli banga bikutabuseko olija jetuli ne tugamba ntina abaye musonyiwe I had gone astray naye nga nzuno nkomyewo Nibagamba mbono they are willing to support me. Na enga ngana gambia ndiba sonywe. Ndilo kubana lina agenda kuwa astray. So nimbera unisirika. Abuluna kunga sirina ya dine send. Na enga it was on Sunday. Na jono kusaba. Nga mama ngubide simu aichiro. Kagamba nene na kunga zitu siana kuzumezi musamu. Tunagenda tutia. Nga dala wali obi ndo ebenji nye bibu zeo nga tiviri iwo. Nenga nga they have to go. Ngamba wanenze sine chukugamba. Musao nga sina medina nusu nebibiri. Nenga kumande wanaya mukama he brought people from nowhere. And where I didn't expect to get any assistance. Nenga mukama yeleta wabantu.
ne banyamba okumala kunyamba the broad things they brought money on Tuesday ne bagenda kwanjula as I can say at the bread price yona ne bagisasula negwa. So omukama mwebaza nnyo kule kichengoledde and I want to assure you that anytime from now we can eat the party, I believe. So in a special way njagalo kwebaza mukama mwe especially for mukama wange Madam Sharon, that madam she played a lot more than a lot anamunda bira banema mungambire njo mukama muomukisa. Abooluganda mukama yebazibwe. Nze njagala okwebaza mukama olw'omwaka guno. Tegubadde mwangu, mbaddemu ebigezo ate mbaddemu n'ebirungi. Mukama atukuumye atugabiridde. Njagala okwebaza mukama olw'ekigambo olw'abasumba baffe abatuula ku bigere bya Yesu ne batuwa ekigambo omwaka ne gugwako. Si kyangu nga bw'olaba ebigenda mu nsi, abasumba bambi bafuna ebigezo beetaaga essaala, naye twagala kwebaza abatudde ku bigere bya Yesu ne batuliisa omwaka mulamba nga tufuna ekigambo ekyo ekituwa obulamu. Ekyo njagala okukyebaza mukama. Njagala okumwebaza, mbadde nina abantu b'emmanja kumpi mwaka mulamba naye bannange kale bansasuddeko ekitundu. Njagala okwebaza mukama ekyakinkoledde. Mukama abawe omukisa. Yesu tumukubire engalo ez'amaanyi olw'obujulizi. Obujulizi bwakola bwa ssente. Oyo omukulu yalina okwanjula yakalokoka oyo abiwo bwe baasooka ne bamwegaana ng'ayita alina n'okwanjula ne baagala n'omutta nga balowooza taata waabwe yafudde kubanga ono yalokose. Naye Katonda atandise omukolera. Yali talina ssente wadde bibiri naye ebintu byonna eby'okwanjula byonna mukama yabisasula oba yabikozesa ani. Tukubire Katonda engalo ez'amaanyi. Mami yalina gw'abanja ng'aludde nga tamusasula baatandise okusasula. Tusaba mu linnya lya mukama waffe Yesu zonna bazimaleyo. Nammwe mwenna mukama abakolere. Amina. Kantu wadde akaseera kano okwaniriza omusumba waffe ajje ayaniriza omubuulizi owa leero mu linnya lya mukama waffe Yesu. Tukwereko Dennis mu ngalo. Mukama waffe yebazibwe. Tumaniriza nnyo mu kanisa ya Kristo wano e Komamboga, God's Fortress Ministries. Mwabaliwo mu buntu n'ababali ku mukutu tubaniriza. Mwami Kamoga wubako kwa kungalozo tukulaba ku mukutu n'abalala bangi. Mukama waffe yebazibwe nnyo. Mukama abadde mulungi era tumwebaza olunaku olwaleero kuba lunaku lwa kitiibwa ate n'ekigambo mukama akitaddemu amaanyi ag'enjawulo. Kati gwe teeka Bayibuli yo otekewo ne katabo kugenda okuwandiikamu tugende mu kigambo kya Katonda. Mukama yebazibwe. Mukama yebazibwe abooluganda. Mmanyi tebeereyo mulimu ajja kulima nga talina nkumbi. Kajjayo Bayibuli yaffe tugende mu kigambo kya Katonda. Olunaku olwaleero tulina omukisa munene nnyo okuba n'owooluganda agenda okubuulira ekigambo kya Katonda. Tubadde tuyiga ku essomo eribadde eggwanvu ennyo erikwata ku nsongagana n'ennaku ez'oluvannyuma. Tusoma ebigambo bingi nnyo naye olwaleero tugenda kuba n'omubuulizi omulala mukwano gwaffe muganda waffe musajja Njasabiggu ayagala nnyo Katonda mwegayirizi musajja mufumbo ebitiibwa alina bingi. Kale mbadde nsaba tugatte engalo zaffe wamu twaniriza owooluganda Joseph Sendawula ajja atuwa ekigambo kya Katonda. Mukama yebazibwe. Nti mukama yebazibwe. Mbalamusiza nnyo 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 mu linnya lya mukama waffe Yesu Kristo.
era nsamudakiikemu nawe namuliseeko mulirwana omugambe webali kujja mu kanisa. Njagala okutwala omukisa guno okusookera ddala okweyanjula, wandi waliwo abatamanyi naye kikulu nnyo okweyanjula. Pastor anyanjudde naye nange kambeko bulala bwe nnyongerako kwanjula okwo. Mukama waffe yeebazibwe. Amannya geego Sendawula Joseph, ndi musajja mufumbo era mukyala wange waali awo musaba ayimirireko katono atulabiridde. Era ne maama amuzaala omukyala yoyo wansi awo abadde wano. Amina. Tulinawo n'abato, waliwo Imi. Imi tuwubireko yo sister wa mukyala wange. Pozi ne Janice ne Joel bali wano. Mukama feba zibwe. Family ekyakula. Amina. Family ekyakula. Tukyabuuza mukama batwongerako. Onaga tuwongera tetulina buzibu. Mukama feba zibwe. Amina. Mukama tukwebaza olw'obulungi bwo n'ekisa kyo olunaku olwaleero. Era tukwebaza nti ogenda tukola obulungi okuyita mu kigambo kyo. Taata kwe kusaba kwange nti obukula emitima gyaffe, obukula okutegeera kwaffe, obukula amaaso gaffe ag'omwoyo. Ate oyogereko naffe olunaku olwaleero. Ekitiibwa n'ettendo kinaakuddira. Tukwebaza, tukusinza, tukutendereza mu linnya erisinga amannya gonna erya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu. Kubireko mu ngalo oyo. Mukama feebazibwe. Tubadde tuli mu kigambo ekyamaanyi ennyo. Season eyo tukoze bulungi nnyo kubanga ebadde tuteekateeka eri okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Era nga kitukakatako nnyo ng'abaana ba Katonda nti buli kigambo kye tuwulira okumakinga sure tukiteeka mu nkola. Bayibuli bw'egambira nti tuleme okubeera abawuliriza bokka, wabula abo abateeka ebintu mu ki? Mu nkola. Mukama waffe yeebazibwe. Era twaweebwa nnyo omukisa okuyita musumba Pastor Godson. Yatuwa omukisa okuyita mu siire yonna eya okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo. Mukama waffe yeebazibwe. N'ennamba eyo nkaaga mu mukaaga. Mukama waffe yeebazibwe. Era nzikiriza Mukama nti tuli mu kweteekateeka. Mukama waffe yeebazibwe. Olunaku olwaleero nabadde nsaba wiiki ewedde nga ndi mu kulindirira Mukama, okwogerako ne Mukama nga neeteekateeka. Mukama n'ampa ekifaananyi n'andaga abaana ba Isirayiri. Abaana ba Isirayiri baali mu mbeera etali nnyangu. Bayibuli egamba nti baalina buli kintu kyonna ekisinza Mukama n'ekitendereza Mukama naye tebaasobola kusinza Mukama kubanga waaliwo obusibe. Obusibe bwe bwalimu baali tebasobola kuyimba kubanga obulumi obwaliwo bwali bumaamidde obulamu bwabwe. Mukama waffe yeebazibwe. So okusinza nga tekuvaayo, okuyimba nga tekuvaayo, bakaabanga bukaaba. Era Bayibuli yennyini egamba nti Katonda agamba Musa, mpulidde okukaaba kw'abaana bange. Kitegeeza nti baava mu mbeera zonna ne batandika kukaaba bukaabi. Naye Bayibuli egamba nti Katonda bwe yabajja mu busibe, Bayibuli egamba nti Miriam n'akwata nakwata Musa nakwata jita, Miriam n'avaayo n'abakyala abalala ne batandika okusinza Mukama. Kulwaki kino nkikugamba nga ntandika okubulira olunaku olwaleero nti waliwo ebintu ebimu Mukama waba tabituyambye n'abituwonya bituziyiza okuwa Mukama ettendo tusaanye okumuwa. Mukama waffe yeebazibwe. Kyeva samoni yange ya leero oba obubaka bwange obwaleero buyitibwa obuntu obutono. Obuntu obuki? Obuntu obutono. Kansubire obuntu obutono bwa nsonga. Ngambirako muliranawo nti obuntu obutono bwa nsonga. Nyamba buyambi otane n'omulala omugambe nti obuntu obutono bwa nsonga. Mukama waffe yeebazibwe. Okumanya nti obuntu obutono bwa nsonga nnyo challenge oba okusoomoozebwa kwe tulina ng'abaana ba Katonda nti obuntu obutondo buno tetubuwa nnyo nnyo biseera byaffe, tetubusaako nnyo sira. Mukama waffe yeebazibwe. Naye ate ng'obuntu obutono obwo bwe butujja kukubeera kwa Mukama, naye nga te obuntu obutono obwo bwe butusuula okuva Mukama waali,
mukama febazibwe buntu buba butono nnyo n'olwokubeera nti butono nnyo tetubuteekako biseera tetubunyooma tetubuwa budde tetubulabawo naye ate ng'obuntu obutono obwo ate bwe buleeta obuzibu mu ntambula yaffe ne mukama bwe butusuula bwe butujja mu kwagala okwo obuntu obutono mukama febazibwe waliwo omuyimba omu yayimba oluyimba n'agamba nti obuntu obutono obwo bwokola obuntu obutono bwokola kale yayimbira oba mwami we nti obuntu obutono obwo n'agamba n'oba otompa nnyumba n'oba otompa ki naye obuntu obutono obwo mukama febazibwe obuntu obutono obwo bukola amakulu mu bulamu bwaffe olunaku lwaleero gye tugenda okulaba kwe kutandika okufaayo okuwa essira obuntu obutono mukama ffe yeebazibwe mukama ffe yeebazibwe nja kusaba slide eyokubiri obuntu obutono eri ensi bwa nsonga eri Katonda obuntu bwe tunyooma ku nsi mu ggulu tebabunyoomanga nako mu ggulu babutwala nga buntu bukulu nnyo mukama ffe bazibwe ffe ng'abaana b'abantu tulina obuntu bwe tunyooma naye ate Katonda abussako nnyo essira nga bwe tugenda okulaba nga tugenda mu maaso mukama ffe bazibwe nja kusaba oba olina Bayibuli yo kiseera kituuse tutunuleko mu byawandiikibwa nga bwe nsimba omusingi ogw'obubaka buno Matayo 10 n'olunyiriri olw'asatu nja kusaba musumba ajja kunyambako abooluganda tuli mu Matayo 10 olunyiriri lw'asatu Matayo essuula 10 olunyiriri lw'amakumi asatu lugamba bwe luti lugamba nti era n'enviiri zammwe ez'okumutwe zaabalibwa zonna njagala ofumiitikirize ku kigambo ekyo nti era n'enviiri zammwe kwatako ku mutwe gw'olye ku nviirizo era n'enviiri zammwe zonna eziri ku mitwe gyammwe zaabalibwa kati gw'owooluganda ekyoyinza okitwala ng'ekintu ekitono naye Bayibuli tegambye nti Katonda amanyi bumanya nviiri ziri ku mutwe gwo naye Bayibuli ekulaga ekifaananyi nti yatwala obudde n'abala buli kaviiri konna akali ku mutwe gwo wuliriza owooluganda Bayibuli egamba nti enviiri zammwe zonna eziri ku mutwe gwammwe zaabalibwa bwe ŋŋamba nti zaabalibwa kitegeeza nti waliwo eyatwala obudde n'atamanya bumanya muwendo guli ku mutwe gwo wabula n'atwala buli kaviiri ng'abala kamu ku kamu mbuliza ku owooluganda ekyo osobola okigezaako neewewuunye mu bwa Katonda bwe yenna yenna ekitiibwa kye kyonna n'afuna obudde obutandika okubala enviiri zaffe omu ku omu n'akwata akaviiri kamu n'agamba obuviiri bubiri n'abuteekako n'ennamba kitegeeza nti Katonda tanyooma buntu butono gwe tukitwalangako toyinza nakigezaako nange sikigezangako kubanga tulinamu ensigo ebiseera ebisinga enyooma obuntu obutono naye okulaga nti Katonda asanyisira ku buntu obutono atwala n'obudde obuntu obutono obwo obuviiri bw'oyita obutono bonna n'abubala n'akugamba nti enviiri zammwe zonna kati weewuunya abaana bameka Katonda b'alina bonna omu ku omu yabala abooluganda nfuna bulungi Bayibuli tegamba nti Katonda amanyi teyamanya bumanya kubanga ekifaananyi kye tufuna ng'abaana ba Katonda ogamba era Katonda ateekwa kumanya Katonda tiyakoma kumanya bumanya naye Bayibuli egamba yatwala obudde n'abala buli kaviiri konna fumiitikiriza ku kintu ekyo kikulaga kifaananyi ki nti Katonda tanyooma buntu butono era obuntu obutono eri Katonda bwa nsonga ŋŋambako amiina mukama ffe bazibwe njaga tutunuye olunyiriri tutunuyeko mu Luka 13 Luka 13 nja kusaba oba olina Bayibuli tugoberere ffenna mukama ffe bazibwe Luka 13 olunyiriri lwa 18 tujja kusoma paka kwa 2 mu lumu Luka 13 18 2 mu lumu
Ndakusaba musomba nsomereko. Luka 13:18 paka kwa 21. Lugamba bweruti. Eseba. Sogedde kumwe mwenna. Nze manyi benalondamu. Na ye ekyawandikibwa kituukirire nti alya ku mmere yange. Musumba tuli mu Luka. Oh, Luka 13. Luka 13:18. Obuntu obutono bwa nsonga. Obuntu obutono bwe tunyoma bukulu eri Katonda. Luka 13:18. Eseba. Kyeyava agamba nti obwakabaka bwa Katonda. Obwakabaka bwa Katonda. Bufaanana ki? Bufaanana ki kibuuzo? Ono Yesu yennyini yabuuza ekibuuzo kati agezaako okuwa abaana b'abantu ekifaananyi ekiyinza bageraageranya eri obwakabaka bwa Katonda ye bannange bufaanana butya agezaako okwebuuza ye mbu bannyonnyole ntya amakulu agali awo agezaako okufuna engeri gy'akwata obwakabaka bwa Katonda asobole obubategeeza kikye bufaanananga kati yatandika yebuza kibuuzo n'agamba nti naye obwakabaka bwa Katonda bufaanana na ki kama febasibwe musumba tugende maso era nabufaananya ki era nabufaananya ki ngali ng'agamba oba nabufaananya ki musobole okuntegeera mukama febasibwe agezaako okunoonya ekintu nga bwonna ogamba muti oba nkulagire ku ki oba nkulagire ku kyokulaga kye njagala kati naye agezaako okufuna ki kyalaga abaana b'abantu obwakabaka bwa Katonda bufaanana nga ki bufaanana akaweke kakalidaali bufaanana akaweke akaki kakalidaali waliwo omuntu yali alabye akaweke ako bwekenkana akaweke katono nnyo kati nekikwewuunya nti ku lwaki Katonda ono ayina obwakabaka obunene buliko goludi buliko kiki abufunze nnyo mu kalidaali akatono mukama febasibwe ng'agamba abaana ba Katonda nti obwakabaka bwa Katonda bulinganga nganinga ngagamba bulinganga nenga bugerageranya ku kantu akaki akatono kama febasibwe musima tugende maso bufaanana akaweke kakalidaali omuntu kyaddira n'akasuula mu nnimiro ye nekakula nekaba omuti ennyonyi ezomubbanga nezituula ku matabi gaagwo amina ate n'agamba nti obwakabaka bwa Katonda bunaafaanana ki bufaanana ekizimbulukusa omukazi kyaddira nakikisa mu bibbo bisatu ebyabutta bonna ne buzimbulukuka mukama febasibwe ekifaananyi ekiri awo nti weetegereze ennyiriri ezo ojja kulaba nti Yesu musumba Yesu amadiriza obwakabaka bwa Katonda abugeraageranya si ku bintu ebinene yandibadde abagambo obwakabaka bwa Katonda bulinganga goludi kubanga goludi ye munene ate ne Katonda munene ne Katonda yennyini yessa wansi n'obwakabaka bwe n'abussa wansi n'abugeraageranya n'obuntu obutono kubanga obuntu obutono bwa nsonga eri Mukama Mukama febazibwe Mukama febazibwe Zakaliya 9:10 Zakaliya 9:10 n'agamba nti naye ani anyomye oba anyoma olunaku olw'obuntu obutono ani abuuza kibuuzo Zakaliya 9 olunyiriri olw'ekkumi waliwo ekibuuzo ekiri awo eri ffenna wano nga kibuuzo ekyo kibuuza nti n'agamba nti ani anyoma olunaku olw'obuntu obutono ani anyoma olunaku olw'obuntu obutono tetugira ku bintu binene wano tuwagira ku buntu obutono mukama febazibwe ani anyoma olunaku olw'obuntu obutono mukama febazibwe abooluganda mpa slide eyo eddako muganda wange mukama febazibwe njaga tugende mu kitabo ky'oluyimba mbeko kyenkulaga wano mu kitabo ky'oluyimba esula bbiri olunyiriri lwa 15 bobo tusese okuŋŋambako amiina
naye ngoli waddeme ne ku screen nako kwerukwe kiri mukama febazibwe kati olungenda tusaba bobo manyi ku Luganda tusome fenna mukama febazibwe ku screen kwe kiri mukama febazibwe kale katusome wanje banja katusome fenna mukama febazibwe kale kansabe musumba ja tusomerayo oluyimba 215 omuzungu writer songs of songs lutuwe ekifananyi eri obuntu obutono mukama febazibwe amen yesebo 215 yesebo luga manti mutukwatire ebibe ebibe ebitono mutukwatire ebibe naye nabera specific nagamba ebibe bito kulwache ebibe bito mutukwatire ebibe naye ebibe bito ebibibala bango obutono bwagamba bwe muba mukwata woluganda obuntu obutono obwo mukama bwayagala tukwate amen obuntu obutono obwo bwe butujja mukubira kwa mukama kati naye agamba mukwate ebibe na yina abiranga kakasa nti mba mukwate bibe mukwate obubwo buki obuto obutono kruachi msomba yongera katona ebyonona ensuku ezemizabibu kubanga obuntu obwo obubwo obuto bwe bwonona enimiro yemizabibu obuntu obutono obwo woluganda bwe bwonona amaka obuntu obutono obwo bwe bwonona emikwano ebintu ebyonona emikwano tebiba bintu binene buba buntu butono mukama febazibwe owoluganda mukama febazibwe ebintu ebyonona amaka ebintu ebireta obuzibu mu maka tebiba bintu binene buba buntu butono kati agamba nti mba mukwata mukwata obubwa obuto kubanga bwe bwonona enimiro y'omuzabibu obuntu obutono pekifaananyi kitakuwa oluganda Bible etuwa ekifaananyi ffenna kye tumanyi nti Musa katuna yamukozesa ebyamagero ebinene pasilayide eddako oluganda Musa yakola ebyamagero ebinene ekimu ku byo kye nnogoddeyo kwe kwawula ennyanja eyali ennene n'akolawo ekkubo Katonda yakola buli kintu kyonna ky'omanyi nti kinene nga yagala abaana ba Katonda bamumanye bamutegeere badde gy'ali naye gye yakoma okola ebintu ebinene tebaamutegeera era n'abaatuuka mu nsi ensuubize baali batono naye yakola ebintu ebinene balaba amaanyi ge n'ademonstrating amaanyi ge n'akola ebintu ebinene n'ayawula n'akola biki nga babiraba emmere n'eva waggulu tebalima buli kimu naye gye yakoma okola ebintu ebinene tebaamutegeera Katonda nakakana nagamba kati kankole obuntu obutono era obuntu obutono Katonda kiyakola n'asalawo ayagala abaana be era bayibega nti Katonda bwe yayagala ensi n'okuwaayo n'awaayo omwana we kati ffenna abali wano tuli result nti okwanduka kati yatulaga amaanyi ge manene naye yatwagala yakkakana n'ava ku binene n'akola obutono kati bameka abali wano kubanga Katonda yakola obutono bangi naye gye yakoma okukola ebinene tegali yamutegeera nakakana n'akola obuntu obutono gamba mulirwanawo obuntu obutono paslide eddako oluganda gamba ffe bazibwe amaka mangi gayuuga lwa buntu butono mukama ffe bazibwe maka gayuuga ebintu emu ebiyuza amaka si bintu binene abaluganda buntu butono okutandika okwesongamu engalo okutandika empalana okutandika okuyomba tebiba bintu binene okwawukana tebiba bintu binene buntu butono nnyo ddala ebimu ku buntu obutono bwe nnanakuddeyo awo mangu obutawa munno okutwala munno ng'owa bulijjo n'obeera ne muno otandika omutwala ng'owaaki ng'owa bulijjo atagasa ekyo tekyono kintu kitono nnyo n'ekyonoonya amaka mukama febazibwe okutereka obusungu obutasonyiwa mukama febazibwe omuntu n'obeera awo naye nga tosonyiwa mukama febazibwe okunenyaanenya buli kiseera n'onenyonenya buli kimuntu yenna mukama febazibwe abooluganda ekintu ky'okunenya kiri mu bufumbo bungi nze nalinako challenge eyo ne mukyala wange mu bintu by'obufumbo mukama febazibwe kambaba obujulizi butono nnyo wano mukama febazibwe kati nze ndi muweereza wa Katonda ŋŋenda n'empeereza naye nalinanga challenge twalinanga challenge ffenna ekintu eky'okukwata obudde mukama febazibwe nga mukyala wange aye alina okwekolako alina okukolaki nze namaze dda mukama febazibwe kakati nenzira nenninda ŋŋenda okulaba omuntu ali mu ndwabirwamu yeerongoosa akolaki obudde nze bwandese dda
amazima genyini nengena ngambi gata gatao nengena musavi singaze nebirozo tebiri yo unyizo kumbu liza kumuruwa na wakato wawo awonobu ulirabichi mvude waka na nyize da onduisiza mutade mwengalo nyiziza onduisiza bulichimo onduisiza uruwawo wandi yangu ye obude ntuseleti zengendo kueleza bambi nemone nyanga nyo nepaka mange mukama boyanzi kakanya na gamba sebo obuntu obutono obo bwonyoma njagalo buwe birowozo nange mukama nankwatamu nenzi kakana nemmanya nti obuntu buno obutono busalide magezi ki kubanga bwe wonona amaka muve waka ne mujja mu kanisa ninga mayate muri happy buntu butono mukama feba sibwe nenjiga era bwe nachiga nenga mukama asaze magezi ki nentula wansi nensala mukama nampe kisa nampa magezi nensala wanti sigenda kulekera muchala wange buli kintu kyonna kukikola ajja kuba akola kinonga nze nkola kiri akola kinonga akola kiri olusa yali ali kubaana abanaza abambala bwe bedugaza wakola nze ndi ndi tugende mukama nagamba kaka na mwena muri bazadde kati akola kino nkola kino akola kino ne mukwatiza ko ne twe kwatiriza ko ogendo kakana echali ekizibu nga tekikyali wo era bwe yajjanga mu kanisa n'ensinzaaye si yemu ne ya leero kuba kati ajja n'asinza n'omutima gwe gwonna ate tutuukira mu budde obuzibu bwaliriddawa nze butakakkana ku buntu butono akantu akatono kali kakumuyambako byali bimususeeko ayina abaana b'okwambaza ayina abaana b'okunaaba naye anaabe ayina okwekolako olumu yaŋŋamba naŋŋamba kino nno bino byonna bye neekolako nnyinirira ggwe mukama feebazibwe netegeera nti oyo kati yeetaaga obudde mukama feebazibwe era kati muyambako neekola buli kintu nemuyambako nemuwa obudde bwe mukama nze nenkafiiramu eri nenkola buli kimu abooluganda tetutuuka leeti mu kanisa okujja nga waliwo obuzibu obulala bwonna obuze naye tekyali nsonga obuzibu bwaliwa kunyooma buntu butono kweyita musajja omusajja tonaaza baana omusajja toyoza bintu obuntu obutono omusajja mbu tosiimuula nnyumba bw'ogisimula ki ekikuvaako obuntu obutono bwonoonya amaka mukama ffe bazibwe ngenda ku slide eddako olulimi kintu kirala nnyo nja kusaba musumba nsomereko yakobo ngenda kubaddusako katono yakobo essuula y'okusatu n'olunyiriro olw'okutaano olulimi kantu katono nemaama okakozesa nekawukanya amaka omusajja gwe wayitanga hani n'otandika gulabe gusajja gwe gulabe yeye waki gwampasa kati gufuuse guye olulimi lwe lumu olutono lwamugamba gwe wange naye kati lwotandise okukyuka lwogera ebintu bingi olulimi mukama ffe ebazibwe kati yakobo alwogerako yakobo 3:5 era n'olulimi olulimi bwe lutyo kyekitundu ekitono ekitundu ekitono ekyo njagadde nkikaatirize kyekitundu ekitono obuntu obutono ne lwenyumiriza nnyo laba emiti emingi egyenkanidde awo okwokebwa akaliro akatono akaliro akatono bwobonasanyawo ekibira teweetaaga makati bokisi ya bibiriti yonna weetaaga akati akatono aka gamba muno obuntu obutono ekibira kyonna era ku petrol station neba ojja nibaganye n'akabiriti kamu bakugoba mukama ffe bazibwe katono nekabulabe obuntu obutono bwa bulabe kati fulokuba tetubuwa nnyo sira sitaani bw'atazeewo okukozesa tutunuleko ku Matayo 5:22 Matayo 5:22 naye nange mbagamba nti buli muntu asunguwalira muganda we wulira aliza omusango buli muntu alisunguwalira muganda we buli muntu alisunguwalira mukyala we ngamba kamina buli muntu alisunguwalira muganda we n'osunguwala bye nakolanga ebyo kiki musumba kibagambye kigendo mbaako naye n'agamba muganda we nti laka asaanidde okutwalibwa mu lukiiko bakutwala mu lukiiko musumba nsaasira nensaba oddeyo katuno olutandikira naye
naye nange mbagamba nti buli muntu asungwalira muganda we aleza omusango omusango baba mazogu registeringa kusungwala busungwalizi okalabanga akantu akatono niyo omusango bamaze kuteka mu koti mbuze kibuzo bameka busungwalide kama fe bazibwe genda maso naye nagamba muganda wenti laka asandi okutwalibwa mu lukiiko naye anagamba nganti musirusiru naye anagamba nganti oli musirusiru ekigambo ekyo kyekiddako musumba asandi okusuulibwa mu geyena ey'omuliro agamba munne nti oli musiru kati njagala mbuuza ekibuuzo ekigambo ekyo okikozesa emirundi emeka olunaku n'ogaana ebaana bwe muli base n'okikubawo olunaku olumu nali ngenda kikubawo nga maze okitegeera naye ngamba omwana yakwata remote n'agikwata n'agiteeka mu baketi y'amazzi nyina bye ngenda okola mwana akwata remote n'agikwata n'agikuba mu baketi ne ngaa naye omwana g'oli mugezi kyali kifubutuse mukama fe bazibwe kati bameka be tuyise nga abasiru n'ogamba kondakita oganya okumpa balansi wange ye muli basi bayibuli egamba tolina gwobye tolina gose naye akagambaako oli bayibuli egamba nti gwe olina genda wa tolina kyamaanyi kyokoze oyogedde nalulimi kantu katono nti ne olwa busungu kati mukyala wo omwami wo abaana bo abooluganda oli mulokole ekigambo ekyo kyava ku lulimi lwo bwe bakikyaliko genda kwenenya kubanga enkomerero yo okitegedde gy'eri mukama fe bazibwe naye mbuuza okoze ekintu kinene nnyo geyena tusome ku luka 16:10 luka 16:10 aba omwesigwa mu kintu ekitono ennyo ne ku kinene aba mwesigwa aba omwesigwa ku buntu obutono obuntu obutono aliba mwesigwa ne mu bintu ebiki ebinene buntu butono bwa nsonga kama fe bazibwe mpa slide eddako Uganda njagala olugero luno tulumanyi ngenda lwogerako katono nnyo dakikemu bbiri kubanga tulumanyi kama fe bazibwe ono omusajja tumumanyi bulungi nnyo mukama fe bazibwe bamuyitangani Namani tumumanyi Bible mogira ko ngo omusajja yali owamanyi mu jeri akabaka musajja unagwano amanyi do Bible mogira ko neganti akoze n'ebinene bingi mu bwakabaka obwo ne yali ne kizibu kyali kyaki yali ne ekigenge kyali kimutawanya musajja wamanyi wabitibwa amanyi dwa bano beba meja jenu abanene abakumibwa ninga ine kizibu kiri kuye mukama fe bazibwe kimutawanya mukama fe bazibwe nenjaga tunyo nyiri olwokusatu mu makage mwani mwakaana kajjanga kaddu kawala kaddu estori jagenda ogisome kawala kali kato katono nga kaddu bakaleta makago nkoyinza okuyita nga ka house girl obaka is ka house girl kaddu mukama fe bazibwe naye weewunye Bible estori bwobanga ogisomye n'ogyetegereza akaana kawala ako koolaba akaana kawala ako katono koolaba ono meji yalina sente enzibu ennene ono meji yalina ebitiibwa ebinene teri n'omu yali asobola kumuyamba kumanya solution y'ekigenge n'okunyezebwa kwe okugyako akawala akatono akali mu makaago nga ka house gaalo akawala akatono era bwoba osomye olunyiriri olwokusatu nja kusamusumasomereyo mangawo olabe akawala akatono baba baliawo boogera ne kafubutukayo teri akawadde obuyinza kwogera ne kakubawo ekigambo olunyiriri olwokusatu awo n'agamba mugole we nti singa mukama wange bambi kamulumirirwa akantu akatono ako akaletebwanga akaddu kebagamba leta chai emmere wagifumbye bakaboggolera wakite wakoze kino ye mwana gw'olimu ne bakikubawo akaana akatono ako wulira endowooza yaako ne kamugamba nti ne kagamba mugole waako nti naye singa mukama wange akola ki singa mukama wange ali ne nabbi ali mu samaliya kale yandiwonye ebigenge bye yandiwonye olaba omwana omuto anyumibwa ekirowoozo kyaleese mu maka ga meja akumibwa n'ebitiibwa ninga teri amuwa amagezi ago
era story wobo gisomye waliwe yawulira kana kungakogera bigambe wobo tanso kusomenyiri nokiria waliwe yakawulira najja nagamba musajjono niyo ulida kana kali bigambe bikakoze echi byekogede wachitogende wanabiono okusala olugendo story nobumpi amaliriza agenze okulabani nabina byani oyo Eliya kati watuko wanabi Eliya story tujimanyi nabi Eliya munange nga yasigala makage nga agamba nti oyo mumugambe agende mu kadiba akali wali gama munna akadiba obuntu obutono namugamba agende wali mu kadiba yennyike ajja kuona katono musajja munene amayibagira mutera swimming pool bagira nsuka mugamba tuka mujemu amazi mugalongo sauze ni major pa police soso kuleta mbwa kulau nawe ziunya wali wa bomu twali bomu omunene ajja agendo kutuka wali nga amazi gaddugala yennyini nezivaako gama munone zivaako Nagama nso musajja omunene banteke mu buzibu no obuchafu ye mu Isiraeli yonate muri maziga tukula kale we mamu ndese mbidiba kino kye mukemu ino kunde tamukano gamba mono amalala amalala nenga kantu katono nnyo meja kenda mukadiba kali keba kugambe ogone meja nagama musaga nzembo wa meja nzizeyo munyoma nokunyoma nadayo Yake kwa tebimu kole de paka stole bo jisoma. Ne ye wayo na agenda. Bible gamba bo ya gamu kadiba wati. Ebi genge nebi kola bitia. Gamba mono buntu obutono. Katunda ria anonya chibugonvu. Boka boka katunda ya manyo li meja. Uli chibi. Yona ebi manya. Ne ya galo kakane ko. Kantu katono nyo kakana. Meja. Kakane chitiba chitigenda kuvako. Kakana ko. Genda ko mchidiba. Akadiba. Kekava mu solution. Mkama nako saka wala kato, nako saka diba katono, okuonyo msajyo wa amanyi. Yo wa msuminga wa mwini ya bagamo msajyo wa amanyi, wachisumia no chilaba, msajyo wani? Ni yo wa amanyi wete wumuyamba kujako nga kaka nyinagi na mkanto wakachi? Gama muno obuntu obutono, bwansonga. Kama feba zibwe. Ebisele bisinga tuja mkanisa, njaga mpa masoga mkanisa. Fena tuja mmaso, mkama feba zibwe. Mwena mwena mwinzo kundani mga ndi smart. Niru wakubate mumanchiri munda. Mkama feba ziwe. Kansaye mchala wangaje wa nukatono. Mkama feba ziwe. Ne mwena njagala muntu nulire. Mkama feba ziwe. Ana inzo kutebeleza nti wenti mwemba denfa anana. Ebisele binja abana baka tunatujia mkanisa. Nga tunyumie. Nenga munda hafe tutoba nobu ntobu tono. Tutoba na mabala ama tono. Amabala agobu tasonyua, amabala agobu sungu, amabala agobu kunenya. Evi ntubinji nebi kujula munda. Nenga kunguloli smart. Na amino jukuba no gama amine nene. Niba gama amina mloko la amina. Niba gama yesu aloko la agonya. Nenga munda ayo. O kakasa amabala tegalimu. Obu ntobu tunungabu kujude. Tiwe wa mirembe. Tuli musanyufu. Nenga nemu kaniso kolachi. Newele abina tika tunatatu nuya cha kungulu. Yat nuri obuntu obuli obuli chi muntu obuchobu obuntu obuchi obuntu obutono haleluya wena nungu wa saba de buli bala lyo nali na cheri ogera bo sungu ali omuntu twabirabye nge bala likugenda ko era katuno abantu nuri abantu bala atandi kulanga mabala gatuliko mukama tusasire kungulu tufana na bunjine tunyumya ne ka perfume noke kuba ne mundo ufana no tya mulokole Mulokole Yesu wabaze atunia chamda chifana na chitia. Webale kunyuma kunguru ne mundo fana notia. Obufumbo webale kufana na kunguru bulungi ne munda makabu fana na butia. Mukama iba sibwinza no tamla ne muchala wo mukuma ne mwekwa takone mungali baga mama abo ba mala no rumya. Nenga we mutuke waka. Wandu isiza no. Echi fana nche tuteka konga tuli mu bantu kirala. Ne yembuza obuntu obutuno buli mu maka bufana na butia. Kama mridwa nawo obuntu obutono mukama feye basibwe obuntu obutono njagala tugende ku slide dako oluganda eliyato lyengende okubalaga bali tanga Titanic eliyato eryo lyakolebwa British abangereza mukama feye basibwe eliyato eryo mu bisera byalyo mu bisera ebyo lyali linene nnyo Eri singo obunene bali teka mu buli kintu kyonna ky'oyinza okumanya. Diriye
eryato lyali ku obugagga obw'ensi bwonna oluganda hoteri ziri kuli okumanya lyali ddene nga liriko classes ezo mulimu abali ba classes esooka abagagga bavundu balina klasi yaabwe mwanyirireyo togenda ngaoli mwavu waone klasi eyokubiri yaabo baabo yaabo baabo lyawo mugagga toli mugagga eyo levo yakubiri gwasalawo gyogwa nekubirako ne klasi eyokusatu mwekyenfu nakyendya naye eryawo gwoyo esooti nga sente zo zisalawo wajogwa naye ng'eryato ddene balitaddeko obuwanana bwessente buyitirivu nnyo bungi kyala ngugira otuulako katono mukubireko mungalo mulinnya erya Yesu mukama waffe yebazibwe eryato eryo ebintu ebimu kwe birikwatako byagwa mu mazzi mu mwaka gwa Epoli mukama waffe yebazibwe omwaka gwali 1912 mukama waffe yebazibwe ennaku z'omwezi alinga 15 eryato eryo bwe lyagwa muki mu mazzi eryato eryo lyatta abantu abasukka 1500 lukumi mu bitaano n'okweyongerayo eryato lyatta abantu abo mukama waffe yebazibwe era eryato eryo lyali ddene nnyo nga lyatwala emyaka esatu okuzimbibwa mukama waffe yebazibwe era ekimu ku byato eryo olunaku we lyasookera ddala okusaabala bwe lyagwa mu mazzi nga bonoogamba nti kati bakijjeko omukono kiwedde buli omu aga kiwedde beesunze tugende olunaku lwe lwatandika bwe luti the number one olunaku olusooka bwe lyagwa mu mazzi ne litta abantu abo bonna nga byenkugambye mukama waffe yebazibwe eryato eryo mbajjiddeyo ensonga ziwerako waki lyagwa mu mazzi naye nze ku lw'obuweereza buno ku lw'obubaka buno njagala balagayo obuntu obutono obwaleeta obuzibu obwo then balagika clip wano mukama waffe yebazibwe ekisooka ku byonna malala abaakola eryato eryo balina amalala mangi bamanya nti baakimala era owooluganda ebigambo emu bye baayogera omu yavaayo n'agamba nti abooluganda mbabuulire nze mbabuulire amazima ne bwaba katonda lino eryato tasuwalisirisira mu mazzi ne bwabeera katunda mu bwakatonda bwe lino eryato terigwa mu mazzi gamba munnaala gakulembera ekigwo malala katukatono nnyo naye mayigako waliyo ekigo ava eri ne yewaana agamba ne bwaba katonda olya wamanyira ne bwaba katonda lino eryato lino tasobola lisuula mu mazzi katonda nagamba mugambye muti abasebo nti ne wabeera gwe ne eryato terigwa mu mazzi mukama waffe yebazibwe njaga tutunde ka clip kano katono nnyo tulabe ekyabaawo okunyooma obuntu obutono mukama waffe yebazibwe amalala galeeta obuzibu mukama waffe yebazibwe ne banyooma obuntu obutono eryato eryo baali balina oliteekako obwato obutono buyamba abantu nga bagudde mu mazzi bagaalina owaaki tuteekako obwato obuyamba abantu ino teisobola kugwa mu mazzi kati balina okuteekako obwato obuyamba abantu baita life boats bateekako bubale kubanga bo tebasuubira nti likola ki katulabe ekyagenda mu maaso obuntu obutono bwa mugaso mu maaso ga mukama tetubunyooma abooluganda botuba tuso playing up playing stofi tetubunyooma mu linnya erya Yesu era tugenda kusaba mukama tusaasire eri obuntu obutono obwo obutulyanga ekkanisa obutulyanga abaana bakatonda ne twerabira nti katonda ajja okutwala ekkanisa etaliko ki taliko bbala wadde oluki wadde olufunyiro naye nga fena tujjudde amabala mukama waffe yebazibwe kweri ne volume sijiwulira mukama waffe yebazibwe obuntu obutono bukulu nnyo mbulamu bwaffe mukama tusaasire mukama tutaase twetereze ng'ekkanisa twetereze ng'abaana bakatonda kubanga obuntu obutono butuleetedde obuzibu mukama waffe yebazibwe temufaayo nange natera okuwunzika katufune ka clip ako obuntu obutono njagala wetunulemu nga ggwe omwana wa katonda weekubemu tooki oyina obuntu obwo obutono
gobole woza ntibutono oina abantu bo kutte oina abantu bo tata oina abantu bo ine mpalana nabo kale kankuri ekikwe unyisa newe bole so buwanana no buwanana obuzimba kanisa ya Katonda eno no buli tano gande sensigo ezimba kanisa niyo na ningo ina ya abantu benyini nyini bota yagala boiso bubi bokola chi bokola chi abamu kufe mukama atuyambi atuwade nabantu betukozesa ni abantu bokozesa abo bayisotya abantu abali wansiwo obakozesotya obayisotya kama feba siwe abana abo bayisotya oli mukama nakumukiso ina abantu bokozesa kumulimu bali wansiwo obakozesotya era bakwogera kochi obuntu obutonobo bobo oli muzadde bobo ze waka abana bo badukani basanyuka ncho ze obabadukane bekweka kubanga muzeyi akomyewo obuntu obutono fetwa kulanga muzeyi bwabaze buli omono nya jolaga akutoreyo nokwatoreyo akute kisima nokwaye kisimula akute peni nokwata peni kubanga muzeyi yatuka ngama mwasomye ebitabo muzeyi yatukiranga kubitabo katinga tumumanyi yavuganga Volkswagen ne Volkswagen yeringa mujulire eri byomune yeno nya jalaga muzadali wano abana abo batwe bakulaba obaba nawe bakulaba basanyuka ne badduke waka ne basanyuka nti dadi yako obaba dukambiro mukama fe baziwe kangene masunga bakola kanta ako mukama fe baziwe luka 10 luka 2 mu 3 olunyirirwa asatu mu mwenda paka kwana mu 3 kali kaplika demo kaplenge nsabo kwaze katanike buto nsabo nyonge ko ne ka volume katono obuntu obutono bwale kira nkuyanja nkuyanja za abantu okufa mu bintu ebyo okusaga okunyuma Katonda Kama feba siwe.
kakomia au kadeke yo akatonde kakomia one obaka mu bufunye ne eliya atyeryo yonali onali onna liyamalira ligwedde muchi mumazi mukama febazibwe ngampumba wumba kubanga mpulira anti obaka bwatu sedda joli njagala tusabiko mukama febazibwe nyina byenjagala okubuka wano kubanga njagala tukole chi njagala tusabiko kubanga zimanyo baka bwakoze chi bwatu sedda njja kusaba oluganda mpesilize ezo tetugenda kuzisoma niyo ngenda balaga jeruli then tujja kuzesomera story yo just give me the next clips stories ezidako zitulaga ekifananyi Yesu nga akomerwa ku musalaba mukama febazibwe mukama febazibwe naye ekifananyi kyenjagadde nkulagawo Jesus at the cross ekifananyi kyenjagadde mbalagawo nti ebiseera ebyo abantu abajja okulaba Yesu nga akomererwa bonna balina ensonga mukama febazibwe mwalimu abajjawo nga buli omu awoggana kice mulimu abajja nga bali ku Yesu obadde weyita mwana wa Katonda obadde okyamize abantu baffe obadde bali ku Yesu naye ne mubamu n'abalala betutassaako sira bo bajja nga bo bazze kulaba bakifeesi bano babasse bakifeesi bano badde bamazeeko emirembe ababbi abo ababiri abaateekebwa ku musalaba ne Yesu mulimu abantu nga babazze tebalina ku Yesu bo bali bazze kulaba gakifeesi gano bagamba agasajja ko gaffe ye gali bagalaba ki gatumaliddewo abaana ab'obuwala gatukoze kiki buli omu yalina ensonga ye naye story woba ogisomye next clip please bw'oba ogisomye mulimu omubbi ababbi bano bali babiri naye omu n'atunulya Yesu n'amugamba naye gwe oba oli mwana wa Katonda weerokole gamba muno obuntu obutono tamanyina gwanyooma nawe weerokole naffe otulokole naye bw'oba otunulidde owookubiri just give me the slides abamya mpe ifananye ebyo nyangwe kati oyo n'amugamba naye gwe oli mwana wa Katonda wakite weerokola weerokole naffe otulokole malala oli mubbi oli kugenda nakufa naye ebigambo by'oyogera mpe slide eddako naye owookubiri gwe njagadde tumalize naye owookubiri ye n'atunulira Yesu ojagenda osoma enyirira ezo n'asoma n'atunya Yesu n'amugamba n'agamba munne naye gwe omusajja gwaffe tuli babbi n'okusanyira twanisanidde okufa naye omusajja ono talina musango omusajja n'akkiriza n'atunulira Yesu n'amugamba naye Yesu nze nsaasira kubanga mazima byonna bya baogera bituufu omusajja n'akkiriza n'akkiriza nti yali asaabadde n'akkiriza nti alina amabala n'agamba Yesu nzijjukira bw'otuuka mu bwakabaka bwo nsaasira Bayibuli egamba ekigambo kye njagala amalize nakyo Bayibuli egamba Yesu yawulira ebigambo ebyo n'agamba nti nkukakasa nti olwaleero nkukakasa nti olwaleero ebya Yesu si byankya ebya Yesu si bya wiiki ejja ebya Yesu si bya mwaka gujja Yesu agamba kuwa assurance olunaku olwaleero mulokole nga maliriza simanyi mutima gwo gufaana gutya simanyi ozo ofaana notya simanyi abiki bikunyiziza simanyi bakiba kukyankalinyiza simanyi mbeerayo simanyi kyoyitamu naye nkuwadde assurance nti olunaku olwaleero gwe kasita obikwasa Yesu kigwa leero mukama febazibwe njaga tumiye ku magulu gaffe mulinnya lya Yesu kigona kulwa njaga lotandika okusaba mulinnya lya Yesu njasaba kwaya naye je maso mulinnya lya Yesu kati bikwase mukama tubikwase mukama gamba mukama bwenti bwenfanana nawe weyanjure ng'omubbi bwe yakikola najja nagamba Yesu wamanza mazima bwenti bwendi bwenti bwenfanana nza mazima mmaki badde kitufu mbadde mubbi yakkiriza mulokole kkiriza waliwo ebiri mu mutima gwe bitali bitufu mulokole kkiriza waliwo bitatambula bulungi kwaya njaga kusabo mujje mu linnya lya Yesu waliwo ebitali bitufu mu bulamu bwo naye mukama anoonya kintu kimu kkiriza nti totambudde bulungi kkiriza nti olina ebiwundu kkiriza nti omutima gulina ebiwundu bingi n'ebinubule bingi kkiriza nti olina amabala Katonda kyanoonya kyokka Katonda kyanoonya kyokka mu linnya lya Yesu ribababashaka ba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 b
Mukama mama lagange gagano mukama bufumbo bwange we butwe bufanana mukama bwenti bwenfanana we yambule chimukamba bwenti bwendi mukama siche kweka bwenti bwenfanana neta go buyambi omubyo yo che yakola omubyo yo che yakola ye yavanaga mama Yesu amasimagali timbende mupi bade chifesi bade ntabantu bade kole bicham ne Yesu no zise Yesu sichukira boli tukamuba kabakabo Yesu sichukira Mukama kuchukire onako lwalero mukama chukire biwundu ku mutima ko mukama kuchukire mukama kuonye mukama kusumulule mukama kulokole mukama kuwe chisache eh imbanange byonna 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 biyinzika byonna byonna biyinzika awayo moyo byonna biyinzika Mukama tukwebaza olw'ekigambo kyo ekitubuuliddwa ng'oyita mu muweereza wo tusaba okifukirire kikule mu ffe ebyo byonna ebibadde ebibi ebitandika mu ffe obusungu okugeya obutayagaliza
byonna ebibi ebibadde bitandise mu ffe nga bigenda tulemesa okuyingira mu bwakabaka boleka byonna bife byonna kabife mukama naye ebyo ebirungi bye tuba tutandiseeko nga birungi bikuweesa ekitiibwa nga bigulumiza erinnya lyo mukama leka bikule mu ffe tukwebaza mukama kubanga okikoze mu linnya lya mukama waffe Yesu amiina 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 omubulizi tumukubireko engalo tukube n'engalo ennyingi ngazo za mukama tuzikubira waggulu tuti amiina tusobola okwetulirako mukama yebazibwe waliwo ayinza okubeera ng'ali awo ekigambo nga kikkutteko ng'olina ekintu ekibadde kyakusiba gwe ng'olina ekyakulemerako olina omuntu gw'owakyawa tomusonyiwanga mukama ayagala okuggyako omugugu ogwo ayagala kukuggyako omugugu ogwo bw'oba oyagala okwetwalira Yesu ng'omulokozi wo kubanga ye yokka asobola okukikola singa ffenna tetwalina Yesu singa tuba n'obusungu ku mitima gyaffe twandibadde tetwagala bannaffe kubanga abantu bakola ebikyamu kubanga ensi gye tulimu yo ya bikyamu kati weetaaga Yesu bw'oba ng'oli ewaliwo ekyakusiba ky'owulira ku mutima gwo nti kino kyagaana wanika omukono tukusabire weetaaga bulokozi bw'oba toliyo mukama tumukubira engalo ez'amaanyi nga tugenda okuwaayo kansooke nsome ne kasooke tuweeyo olw'obudde tusooke tuweeyo mutegeke ebiweebwayo byaffe ffenna tubiweeyo eri mukama ensawo eya bbulu akasawo akaaka bbulu tukateekamu ebirabo byaffe n'ebimu eby'ekkumi ate kali akapapo bw'oba nga oyagala kuzimba olaba ekizimbe kikyayimiridde twetaaga sente ez'okuzimba bw'oba olina ku sente gwe ng'oyagala kuwagira mulimu gwa kuzimba sente ziteeke mu kasawo ako akapapo akabbulu kabiweebwayo amiina nga kwaya bwetuwa oluyimba tukole mangu tuyite mu bwangu tulokole obudde mukama ajja bawa omukisa kale nga tuwayo bangambye kansome ebirango tulokole obudde ekisooka nga sinakyerabira bangambye waliwo okukebera abantu wano mu tenti waggulu bwe muba muzize mulaba tenti ebaddewaawo waggulu waliwo abasawo bagenda kuba bakebera okulaba ebirwadde ki ebiyinza okuba nga bikuluma twagala tubeere wano nga tukuwa emmere ey'omwoyo n'ey'omubiri nga tukuwa eddagala ery'omwoyo wamu n'ery'omubiri kati bw'oba ng'ozze olina ebikusumbuwa kintu kikuluddeko tomanyi kiki yambuka wano mu tenti abasawo bakulinze oba oli musajja oba oli mukazi oba mwana bonna mugende wano mu tenti naye oba toli mulwadde sigalawo wano tugenda kweyongerayo ne saaviisi oba mukama ajja kuwa nnyo omukisa n'okusinza amiina kati olunaku olwaleero nga 12 lwe luno olunyini olwaleero waliwo okukuŋŋaana kw'abakyala abakyala b'ekkanisa eno bategeseewo okukuŋŋaana mugenda kubeeramu ebintu bingi ebyokuyiga mugenda kusomesebwa mumanye abaana mubakwasa batya amaka mugakwata mutya okola otya okulaba nga obaako kyokola mu maka ago n'omwami mwezimba mutya bw'oba okyali singo otegeere otya nti ono omwami gwe naafuna anaaba bw'ati ne bw'ati jangu obeerewo okuva 7 paka olweggulo tugenda kubeera wano abakyala bagenda kubeera wano ngo byonna babiyitaayitamu mujja kunyumya ojja funa emikwano emipya mukama akuwa omukisa ekyo nakyo ng'okikola naye tugenda kuba tusasula omutwalo gumu bw'oba nga oli mukyala ng'oyagala okubeera kitundu ku kino sasula omutwalo gumu gwe mukyala dokasa ali awo ku nnaku ez'omwezi nga 19 sande ejja tugenda kubayo n'olukuŋŋaana lw'enjiri awo mu paakingi yaffe awo tusaba abantu mwenna abalina ebintu ebyokugaba twagala naffe tudize ku komite tugiweeyo tugidize ku bintu abalina engoye si enkadde eziri awo nti enkadde ziweddeko osobola okuba olugoye lw'olukadde naye ng'okyalwagala olaba lukyali lulungi luleete abalina amasuuti abalina amamotoka nga wuyo oyagala gigaba tugenda bigabira awo tugenda kuwaayo eri community amiina genda kubere mu wardrobe yo iza n'ogula olupya iza n'ogamanzi kange n'ensigo ensigo kangule engoye empya obireeta awo tugenda kuba tubiwaayo eri community abantu bambale babeere bulungi amiina
Owooluganda omulambo omubiri gw'owooluganda owooluganda mukyala kato omukata abeera wano mu byuma byaffe mukyala we yafiira Bulaaya mu America omubiri gwe gwatuuse ku lwokutaano era okuzika kugenda kubaawo ku lwokubiri luno leero waliyo okusaba olweggulo ekasubi ewaabwe tusaba abasobola okugendayo mugende mukuŋŋaane tubeere wamu ne muganda waffe tumuzzeemu amaanyi muganda waffe kato tulabe ng'awerekera mukyala we mu bitiibwa era obulungi amiina era n'okuzika kujja kubeerawo ku lwokubiri mu Kamuli Nawantale ekyalo bakiyita Nawantale e Kamuli abaana abasobola okugenda nga mwagala okugenda osobola okujja n'oyogera ne mukyala Dokasi ali awo ajja kukuluŋŋamya mu byonna kama waffe yeebazibwe era nga tubajjukiza nti tubeera n'okusaba kwa buli wiiki waneeno ku kanisa naye nga kubeera ku vacho kubeera kwa zoom abasobola okutwegattako ku mutimbagano kuva ssaawa 12 okutuukira ddala ku ssaawa ng'emu mu kitundu gye bugendera awo naye nga tubeera n'okusaba okwo twegatteko tusabire eggwanga tusabire ekkanisa tusabire ebintu eby'enjawulo ebigenda mu maaso mu bulamu bwaffe ka tusabire ebiweebwayo byaffe mukama tukwebaza olw'ebiweebwayo bino by'otuwadde tukwebaza olw'ekisa kyo nti wagabiridde era ku kye watuwadde naffe tukuddizaayo mukama muno mulimu ebimu eby'ekkumi mulimu ebirabo mulimu n'ez'okuzimba tusaba otuwe omukisa ow'emirimu gy'emikono gyaffe omukisa bye tukola bikule bye tukola biveemu nenya omuli nga bwe wagamba nti oli nenya omuli leka omuli aleme kulya sente zaffe ne sente zaffe katuzikozese ebintu ebyamakulu ebizimba obwakabaka bwo ebizimba ekkanisa ebizimba omulimu gwo naffe ebinaatuzimba mu maka gaffe mu linnya lya mukama waffe yesu tusabye amiina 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 mukama mulungi katwanirize omusumba ajja tuwe essaala esembayo atusiibula abasaaviisi naye temwerabira kugenda wali mu tenti oba olinamu ekirwadde mukama akwenya omukisa ajja kusaba tuyimirire nga tumalize essaala saaviisi eno kakani egenda okukomenkerezebwa waniko omukono gwagulu gambe nti ayi mukama nkwebaza onaku olwaleero n'ekigambo kyompadde nkiwulidde nyamba mbeere mugonvu gy'oli obuntu obutono mu bulamu bwange mbuwaayo eri omusaalaba gwa Kristo mbuwangule mbeere muwanguzi mu linnya lya Yesu Kristo mukama waffe amiina mukama asaba abantu bano nga bagenda nga bava mu kifo kino obawo omukisa gwe mukama ogwali ku Ibulayimu Isaaka ne Yakobo babeere bawanguzi mu linnya lya Yesu emirimu gyabwe mukama ogiwa omukisa amako gawa omukisa mukama mukama bafune emmere gye banaalyanga n'ebintu bine byetaaga mu bulamu bwabwe mukama bikolebwengako era mukama asaba nti nekisa kye kingi kibakume n'amaanyi ag'enjawulo mu nnaku zino ez'oluvannyuma mu linnya eddungi lya Yesu Kristo mukama waffe amiina twatula ekisa kya mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala kwayi Katonda n'okussa ekimu okomeya mutukuvu twene naffena n'abooluganda bonna mirembe gitaggwaawo amiina mukama abakume nyo ddala kale mukama abakume abagenda waggula abakyala temwerabira olukono lwamwe lwalwaleero naye eryokeberebwa pressure ebyo bwe bityo omubiri gwenkanawa genda bakupime ojja kufuna kyofiirwa kyabwereere genda oganyulwe amiina Nebona banga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebona banga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebona banga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Obulamu bwange buli mu Yesu. Abaana bange bali mu Yesu. Abasumba bange bali mu Yesu. Obazadde baffe muli mu Yesu. Nebona banga nyimba nsanyuka munda munze nyambadde Yesu. Nebona banga nyimba ndigida munda munze nyambadde Yesu. Obulamu bwange
nyimbira munda muze nyambate Yesu. Nebola banga nyimba nsanyuka munda muze nyambate Yesu. Nebola banga nyimba nsanyuka munda muze nyambate Yesu.